Yes, and I will know what they said. You know, we are under the
mwembe kifananye ochaa burungi kare katujivuge betwasala okubawereza Yes kwa andaba kurujia TV present tulina ya excella chino eranga tugena mu mpira gwe lika byabaganda eranga ne sala sata kabaka agena kuanga jali empalo goma yasime eralike eri obuganda oluna ku olalero eranga buno obude cheni mukulengeza ko buno obude eranga tuli mukutambula nga tugena mu sala ewanguru kuku ne present wa yuga na mulande Robert Chagulanyi Sentamu oluna ku olalero eranga wene okwanga kubereza buli chimo echo tugena mazo oluna ku olalero Wenyereze kurujulio TV okuwanga nsora okuwanga nkwereza buli kimu ekiba kigenda mu maaso Ne gwe twerabira embologoma yasime erabikeka eryo obuganda olunaku olwaleero eranga tuli ne president ekiseera kino eranga tuli mu kukuwereza live kwebale nnyo kwali kurujulio TV Kurujia TV buno ekisera kino olina omuwereza wo kya madomu musomesa nga bulijja wakubanga nkuwereza buli kimu ekiba kigenda mu maaso yes president uli mugobe givuge bayi kweminya okubanga nkuwereza bwekyo kyoli mukulaba buno obudde kyekiseera Eranga nebene yasime alabikeke eri Uganda olunaku olwaleero eranga tuli wano tugenda mu kisaawe ewankulukuku okubanga okulaba omupiira gw'ebika by'Abaganda nga ekika ky'embogo kikufaina olunaku olwaleero eranga kyekika kya Covent waika n'omulonde Robert Chagulanyi Sentamu bwewete werabira awenyereze ku Rujulira TV okubanga nkuwereza buli kimu okubanga nkuwa apudeti zonna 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 olina muwereza wo kyamade musomesa nga bulijjo ng'abeerawo ku kamera atagwe twerabira kubanga twatandise gwewuni kansubire ekifaananyi okiraba kiriya kansubire ekifaananyi okiraba kiriya gwe ali ku Rujulira TV Nabawenyereze ku Rujulira TV okubanga nkuwereza Masao Golaba ye Buganda Renadi Gato TV Tusimude Thank you.
kumira ku Rujia TV buno obudde gwe ali ku Rujia TV nina president obiseera kino era ngangu bangangu kuweereza buli kimu ekigana maaso. Thank you.
Yes, katu. Yes, umra ya fe hari kuruje TV. Wewe barenyo ukubanga utraba. Era unako olwalero. Checho chendi mukulengeza konga era ndi mukueleza president atuse okubanga. Gonyoreze ku Julio TV ekisera kino president agenda kuba avayo. Yes. Andaba ukisera kino ku Radio TV eranga tuli ne present runako lalero eranga namunji wo muntu yena yena yogole mukuraba ekisera kino alinirede sabasajja kabaka ne president wa Uganda mulonde eranga president ekisera kino amaze okubanga ayingira era amaze okubanga atuka ekisera kino gwe kyenyinza okutegeza ko gwewe na ali ku Radio TV geza ko okubanga we kumira ku Radio TV okubanga tukutegeza buli kimu ekiba kigenda maso.
Yes, present mwali mu nyumba. Present mwali mu nyumba ekisera kino. Eranga ne Ssaabasajja Kabaka natira okutuuka. Present mwali mu nyumba. Eranga ne Ssaabasajja Kabaka natira okutuuka. Ye present amaze okutuuka ekisera kino gwenjogerera. Eranga tuwera biranga bulijjo oli ne kyambadde musomesa nga bulijjo ku kamera okubanga nkuweereza bulungi butereevu. Eranga tuli live, tuli live, tuli live ekiseera kino eranga security eri tight. Yes. Ekiseera kino kyenyinza okutegeeza ko gwe muganda wange eyekuumidde ku Lugiryo TV, kino kyenyinza okugamba nga tuli wankulukuko mu kisaawe, era nga ekiseera kino embogo y'eri ku final, era nga Ssaabasajja Kabaka yasiimye alabikeko eri Obuganda, era nga ne president mwali ekiseera kino. Yes, gwe kyenyinza okugamba gwe wenna wali wano wekuumire ku Lugiryo TV okubanga nkuweereza buli kimu ekiba kigenda mu maaso. Ngenda kuba nkulengeza abantu basanyufu, abantu basanyufu okubanga balaba ku president olunako olwaleero. Yes. Na andaba ku Lugiryo TV ekiseera kino gwe kyo kyenyinza okutegeezaako okubanga kyekyo ekitinitini kyendi mu kuweerezaako, era nga security eri guluguru, president yamaze okuyingira, era nga ne Ssaabasajja Kabaka natira okubanga ayingirawo. Yes, kye kino kyenyinza okugamba muganda wange ali ku Lugiryo TV. Yes, gwe wenna ayekuumidde ku Lugiryo TV ekiseera kino tuli wankulukuku ekiseera kino, era nga tumaze okubanga nkulengeza namungi w'omuntu yenna yamazedde okubanga ayingira nga yeerolera kuba namungi w'omuntu yamaze okubanga atuuka okwerolera ku mupiira gw'ebika by'Abaganda, era nga buno obudde embogo nga bulijjo yeri ku faino. Gwetuwera bila president mwali mu nyumba, era nga twamaze dda okuyingirawo, era twamaze dda okutuuka. Yes, abantu bonna bamaze dda okubanga batula beerolere ku Kabaka waabwe, era beerolere ku president. Ye president yamaze dda okuyingira, era yamaze dda okutuuka. Gwekyendi mukulengezaako enteekateeka nga bwozi muzirabaawo, buno obudde ekiseera buno obudde buno tuli mu kisaawe ewankulukuku, kyekyo kyenyinza okutegeezaako gwe nga bw'oli mu kulaba awo. Yes, enteekateeka kyendi mukulengezaako ekitonotono, enteekateeka ziri bwe zityo, era nga bwe nkutunuzaako sayidi eno oba oluuyi eno, yes, abantu bamaze dda okutuuka, era bamaze dda okuba nga batuula ekiseera kino. Yes, ekyo kyendi mukulengezaako bwe nkulengezaako mu VVIP, era oba ogenda kulaba VVIP yeyo gyenyinza okulengezaako. Yes, ewatuula abakungu yeyo VVIP, era nga kiri malembe kiri stede, era kyekyo kyendi mukulengezaako okuva mu kisaawe ewankulukuku buno obudde buno, kyekyo kyenyinza okulengezaako obudde buno enteekateeka bwe zityo bwe ziri.
Yes, chechi chendi mkule ngeza ako guwawe na ayeko mide Kulujia TV ekisera chino iranga tulimikisawe wankuru kuku iranga na mungi omuntu yamaze okubanga tukanga yera ulira kusabasaja kabaka era emporogo mayasimi era bikeke eri obuganda ona kuluwa lero guwawe na ayeko mide Kulujia TV mkusabu obereko iranga ne president yamaze okubanga ingira oda ye president yamaze kuingira iranga wenjo gerira mbanga editalidi awala ni sabasaja kabaka agenda kuba ingira o Mubanga Italia wala ni sabasaja kabaka agenda kuba ingira o lunako uralero mkisawe wankuru kuku yes ugena kulaba embogo ugena kwero lera kumbogo wetunka eee ugena kwero lera kumbogo wetunka njogera security eri guru guru security eri guru guru teri agamba yo teri ayogera chi era ona kula tumira bira ne kum na ku olwe mande mwemena abali ku Lujia TV tewera bira olunaku olwe mande tugenda kubanga yes Wenkulengeza kao katono nyo president wali yao wenkulengeza kao katono nyo mundu kaya president eri yao era okubanga werolera yes abantu namunji wo muntu achali mukuyingira namunji wo muntu ali mukuyingira yes naye munzikirize nyenda kusoka mveko katono nyo nyenda kubanga nkomawo Mbalengeze kwa katono nyo kumodoka ya president Iranga ngena kwa mbele Ngena kusoka mve kwa katono nyo Yes mwena mwena abalabi ya fe Lujia TV Temwela bila kugenda kwa website ya fe www.lujigiro Owa osobolo tufuna Irabu uva kwa website ya fe kwa YouTube channel ya fe Osobolo tufuna Lujia TV Kwa Instagramu ne kwa Twitter kwa tuli Kumikutu jenda kwa tuli Lujia TV Iranga nze ali kukamera ona kwa lero Iranga nze abela okubanga kweleza Omuweleza uchambati msomesa Ngabuli jonga mbira unga kuweleza kuru Lujia TV. Gwetu era bila okuanga kutusako programu zona ezenja ulo. Ezibera kuru Lujia TV. Bulichimu chetuteka ko mwebale nyaba tuagala mwebale kutugoberera. Unako lwalero. Era wendi okuanga mbaweleza. Atite mwera bila unakuwe mande tuukeza nkukula. Tugenda Mbalala. Abana be Mbalala Masaka Road. Abawa mwena tuja. Mwibitundu evi. Lala bia nabia nanga presenti. Bweyabala mbruli demo. Programu yokubanga tuta. Raga egwanga Uganda era nganza ajja kubera wonga nkwereza mu ku kamera mwebale nnyo kumpuliriza kambere kereze mu katono nnyo nengenda kuba nkoma ogobola ba notification ogenda kumanya nti nange nkomyewo okubanga nkwereza ona kulwalero kandi munzikirize kambere kereze mukama bankumire nenga ngenda kuba nkoma wo na kulwalero na sasa okubanga mbaweleza live butereve ukisawe wanku kukunge mbogo eri ku final iranga president ya mazeda okutuka iranga ne saba saja kabaka ayiwe njogerera mu banga italia walage na kuba ayingirawo muzikirize mberekereze mukatono ngenda kuba nkoma wo